Kwa nyo kujia. Tuwa iso bate geza, ndi wakati mteka teka za fe, izasho ya fe, ugena maso mkwako, usabala. Abakozi wa fe wa mirungi mbili, baba usizao, unakuwa jo ichiro. Kwa sindise yu timu, kutuwa alevyo mkusabala, basu sekuwa na nekulo zanti, bakoze buyaye, na ya fe kutuwa kunya abo kutuwa, nituwa tuwala, na mwone wakuzi kwa mwone. Timu ya wale wa nonya, na yu tegede kati, ti polisi ya wale makute, era abali ku polisi ya katete. Kyo mukiso mulungi nti tuyina ebyuma ensete ez'enjawulo ebisaabala era ebyuma ebyokusaabala byo biri mu kutegekebwa sho yaffe egenda maaso naye nga bwe tugezaako n'okumanya lwaki polisi ekutte ebyuma byaffe eby'omulungi omulala. Twagadde tubakuume nga mumanyi buli kigenda maaso ensonga lwaki tulina mu bwana. Weze ebisigadde maneja yako.